ne gazwatul Uhud. Kanko chokulabidako. Allahu tabaraka ta'ala. Tuwaina koko kuuntaru. Eziba deumu busiramu. Allah zalimu na atasa ne Allah zavudemu. Luachi azivamu. Kanko otalunu. Otalu rasoka. Lwela Saddam al-Tikriti. Otalu ras Saddam al-Tikriti. Saddam Hussein gwenkugamba. Yali wamanyi. Olutalo olwasooka Saddam lwe yalwana olw'okubanga lwali ku ddiini olwa George Bush Senior Allah yamusaasira n'aluwangula. Bush Senior yadde yayina abanafi kwa Abairan nga beegasse ku Amerika balwanyise Saddam Allah yawa amaanyi Saddam Saddam n'aluwangula. Kasita yajja ku Bush Junior ne yerowooza nti Saddam wa amaanyi kwa lwali mwaka gya nsambu Saddam n'awangula George Bush Senior. Na muwangulo na talu Amerika ya ruwangula munsambu. Kasta kuno ya janajamu Allah. Nadamu dunia anga agamati. Haa, fesele tuzirina. Tuna naka ukaka anthrax. Neyeda bida Allah. Allah ya lumulekera. Mukulumulekera basa anga Saddam mufureje. Saddam neba mutuga kuyidi. Ruachi afude ku Allah. Katugande kumsajyo woku bili. Bamu itama amal Gaddafi. Gaddafi mkuwa mbalibia yalini Allah. Era naatekawo obusiraamu nga bw'amaanyi mu Libya n'alwana nnyo kubanga omusajja Umar Mukhtar Benito Mussolini yali amuse kati Gaddafi n'akomawo ng'alwanyisa kojjawe yaliko eyali azze mu nkwawa z'abazungu n'abeera ng'amulwanyisa Libya n'agiteekamu obusiraamu. Allah kasita yamuwa obukulembeze n'atinta obusiraamu. Omusajja ayamba obusiraamu n'atuzimbira n'omuzikiti gwa Gaddafi Mosque. Musajja yali musiraamu nnyo naye yatuuka n'ava ku ddiini. Qur'ani n'agijjawo n'ateeka kituyita Green Book. Bw'ateekawo Green Book nga yeefuga n'atandika okuteekawo amateeka ng'abawalimu abasiba n'okubatta. Ndi ku Gaddafi Muammar Gaddafi n'atandika olutalo lwa Libya nga teruli ku ddiini. Wabula nga alwana na Tony Blair na George Bush kubanga ekisokera ddala Gaddafi ng'omuntu yali alese bino ekisoka yali abanja abasajja abo nga abanja Benito abanja Silvio Berlusconi e Italy nga abanja Tony Blair mu campaign nga ata abanja ne George nani n'Obama ne George Bush manya nga ababanja kana westo kitegeeza ki president yaddako bwe yalabanga Gaddafi yefudde kirimanyi era nga ali kulya kituyita the United States of Africa. Ekyokusatu nga ali kugoba dola mu Africa ateekewo kituyita gold currency abasajja baamwetungako. Kyenjagaddemu kye ki? Gaddafi yeerabira obusiraamu n'adda ku dduniya. Kasita yadda ku dduniya abasiraamu tebaamulwanirirako baamuvaamu. Kasita yadda ku dduniya Gaddafi nadda ku dunia Mungu yamulekerera okuwunzika nga Gaddafi bamusanze mu mufulejje era newe batu bamutira mu ddungu nga tayina kyali. Saawa eno abasajja abalibya abajjawo Gaddafi bakyejjusa bagenda twala emyaka emirala abiri nga tebannaterera kubanga besonyiwe ddiini ne badda ku dunia. Akagambo kange kalikamu mu Uhudi bava ku ddiini ne badda ku dunia. Katugende ku nsonga endala tunuyira abatalibani. Abataliban balwanyi n'Abamerika emyaka abiri. Olw'okuba nti bali ku ddiini Allah yabawangusisa. Abapalestine balwanyi n'Omuyisirayiri emyaka kagigenda mu ataano. Olw'okuba nti bali ku ddiini Allah akyabakuumye. Tudda wano mu nsi yaffe Uganda nkwe ebyokulabirako bino. Uganda.